Amiina. Ebyo nga tubitadde ebbali, katugende ku mbeera ebadde ku luguudo lw'e Namuŋoona Bypass, ababodaboda n'abatakisi bwe balwanidde omusaabaze, era kitwalidde poliisi akaseera akazibu okutereeza embeera bwetyo ne bakubamu omukka ogubalagala, era eriko beekutte wadde beewozezzaako babasonyiwe, naye poliisi tekikoze. Poliisi e Namuŋŋoona ku luguudo lwa Bypass ekubye amasasi mu bbanga n'omukka ogubalagala okusobola okugumbulula abatakisi ababadde balwanagana n'aba bodaboda. Olutalo luno lukulungudde essaawa nnambirira nga poliisi egezaako okugobagana n'abagoba b'ebidduka bano. Mubadde ki? Mubadde ki? Mubadde ki? Entabo yonna evudde ku musaabaze gwe babadde bakaayanira ng'owa bodaboda sakati n'owa takisi, buli omu ng'ayagala okumutwala. Wano emiggo n'amayinja we biviiriddeyo aba bodaboda ne bayasayasa endabirwamu za takisi. Bodaboda ezitalina siteegi zisusse, ate zivumaganya zino endala ezirina siteegi. Abasabaze bababba, babakuba, naye nga teri bodaboda eva ku siteegi esobola kukola kikolobero ng'ekyo. Aba bodaboda bagamba nti si bakussa mukono ku lw'ensonga nti aba takisi babayisamu nnyo amaaso. Tewaki batumanyiira, nawe tujja batta obanga tebatulese naffe tweyiye kitegeera. Wamma lwaki mulwanagana? Aa, abatakisi batumanyiira, batumanyiira, batwagaza ki? Waliwo kale n'abatakisi nabo batunyigiriza nnyo, ate nga naffe tuba tulina okukola oba wanga wakafuna omusaabaze, ate abatakisi nga baagala omutudde batwalira layisi. Emirimu mitono, buli afuna akasente agula kapikipiki, ate ogenda okugula akapikipiki talina waakolera, asalawo kubyanza bubyanza. Bw'anaagenda ku siteegi etali yiye bajja mmukwata. Kevin Masanyalaze, omu ku bakulembeze ba takisi, ategeezezza nga gavumenti bwe yalemererwa okunyweza ze siteegi, ekibaleetedde okuba nga ate bagenda mu maaso n'okulwana wamu n'obuzibu obutali bumu. Ministry of Works and Transport, mukama wa UNRA, bafulumya ebbaluwa nga ziragira emmotoka ezo zonna zijja mu kifo ekiri gazetted. Eno paaka eri gazetted ya National Municipality, ne bannaffe abo abamu nga bakulemberwa Ibula ne Bunya James ne Kayongo balemera ku kkubo, ate okulemera ku kkubo si be batuufu. Masanyalaze ayongeddeko nti singa gavumenti teveeyo ku nsonga eno mu bwangu, bakugenda mu maaso nga bugolo n'okussaawo embeera ng'eno ebaddewo olwaleero. Olw'ensonga eyo, nsaba poliisi muyimukireemu ngaobudde kolaki bukyali, kubanga embeera ejja kwonooneka. Olutalo olwaleero ffe abapaaka tetulubaddeemu, naye naffe abapaaka naffe tupanga lujja kubeera lukambwe nnyo singa olukoze eki olubaddewo olwaleero. Byakayanja Amon, Salt TV, Omunnyo.